Tugenda katandika tutya. Mwenna wiche wedde mwana byali ku mitimbagano yo tugenda gendayo nenyongera okubajjukiza kansoke nkole akalawo kano. Alright. Comrade mwenna abakola emirimu ku social media aboogera abaposting abasharinga namwe batuuliriza bannange nina njala bategeeza fe ngaba aboogera ku struggle ne ku lw'eggwanga Uganda emirimu gino twagiyituma bwetumi olw'okukomerera eggwanga lyaffe wattu tuba n'ebizibu bingi nnyo lwakuba tetujja bagamba wano ku mutimbagano tulina ebizibu no era ebiseera ebisinga tusikira gye tusirikidde ne tumala ebizibu byaffe ne tudda era y'ensonga lwaki nti abasinga obungi tujja ntubebazaano nti mwe balinyuma bali ddala abakya supporting a struggle abakyateekako data namu abaana abo basasulira school fees abasasulira ennyumba nabyo tubebaza kubanga mukola mulimu gwa njawulo. So bannange tuba n'ebizibu lwakuba tetwogera ne tuba n'ebizibu. Olwaliro mumaze ennaku nga bbiri temulaba comrade Asimu William ASP. Asimu William gyali talina buzibu si mulwadde mulamu bulungi wabula ayinamu challenges entonotono eziri personal. Muganda ffe ASP William Asimu ayinamu challenge eziri personal eziz'obuntu zatajja kubagamba ku mutimbagano oba kubira omuntu esemugemu n'enjala kunyamba kyo ebiseera ebisinga ebizibu tuyitamu ne tubigguka. So omuntu yena batazze kitegeeza nti ayina ebizibu as long as Saturday luguli bamukoto baba muwambye no naffe nange bwenti bwembeera ebiseera ebisinga nsirika sina muntu gwekubira simu n'empawo olupayi 10 no kubanga omulimu twagwa gwa muki gwa mumba eyewezomba gubazikuba. So comrade Asimu gyali naye ayinamu personal challenges entonotono zali mu kumaliriza zikwatagana ku bintu byakola ng'omuntu ne muganda ffe pato omuntu wa wansi naye nabanyuminyira bulungi nnyo naye gyali ayina challenges ng'omuntu zali mu kwasaganya oluvannyuma ajja kujja atera okujja n'akola video badakika 15 ng'abo recordinze n'abo postinga ku account ye lwaki nabategeeza nti Museveni yali yeetolola ensi buli wamu ng'ataddewo omuziziko abantu abamuvugana tebalina kubeera mu nsi zisinga obungi. So pato waali essaawa zino tasobola kujja kukola live direct kubanga mu nsi mwali kati essaawa zino Museveni alinawo influence tebasobola criticizing Museveni pato tasobola criticizing Museveni publicly ku internet basobola omutuusaako obulabe ensonga lwaki akola video na 13 n'abo posting atakoze live naye nga gyali ayinamu challenges eziri personal y'ensonga lwaki ajja nakola video butonotono muleme gamba nti oba yali atalyangako no tubeera ne personal problems zetusolving oba zetusolving mpola nga tetukanye tuba tujja kujja kulutulekaane nti n'abala bangi abalina obuzibu. Ngenda kusaba munnaffe atuuliza agala enkyukakyuka bw'obanga olina comrade gw'olira nga akola live ku social media platform kuno mubuuzeeko olwolumu mubuuze waayo buli kimu kiri bulungi akunnyonnyole. Baganda ffe bangi ababuwala abali Middle East n'abali e Kampala batakyakola live balina personal challenges ennyingi nnyo balina personal challenges nyingi. Kale ngenda kusaba gwe wenna asobola okutuukira comrade yenna eyali akola live nga tukyamula munoonyeeko oyogereko naye ajja kukubuulira ne gw'olaba nga takubuulidde manya alina personal challenges lwakuba nti aba ayagala okujja okwogera ku mutimbagano. Kati ngenda kusaba bambi buli muntu yenna mutuukeko ayagala eggwanga lyo nga ne bw'alyagala omutuukeko mubuuze ki ekiganye bw'oba osobola omuyambe. Era nagula omulamu kukubira secretariat ne president. Mr. President ngenda kusaba abalwanyi ku social media basinga obungi bali frustrated balina mu personal challenges ate si kyangu nnyo kutuukako ng'omuntu oba okutuuka ku secretary general naye ngenda kusaba oteekewo akakiiko akanoonyereza ku baana abakyali mu struggle abaabula n'abo abakyaliko abalinamu obuzibuzibu kituufu balina obuzibu beetaaga obuyambi gotokyalaba ntaliiko aba alina personal problems atajja kujja kukola kikwogera era abo abatasobola kugumiikiriza be bajja ku social media kuno ne bakola ki ne boogera ne bakuyita kwabika n'ayabika n'agaba nangenze temunyambi kiki n'ebizibu biki awo kati ate bwe kigenda vairo ffe kennyini tuba tuswaza ate naffe tuba tweweebuula kye tutandiyagadde naye ng'abaana balina ebizibu kino nkyogererwa kiye ku mutimbagano. Abaana balina challenges abakola ku social media. Mr. President ondawo oli munobaka bukutuukeko ba comrade abakola emirimu gino ku social media balina challenges nyingi eziri personal nga zeetaago advice oba ne finance assistance. Ekyo kibagambye saagala muntu agenda ku nga tisikyogedde nze bampita kinanjo kyankimize mbyogera nga bwe biri. So wawulira nga kikulumye nga nkyogedde
giringa nacho nenga abaana abatiro kuvaayo na abaluka ku social media abakikoze nga bulibwa anyway okutuusa eddoboozi li oba okutuusa eddoboozi ku bakulu abamutwala oba bagamba nti bawagira ku lw'enkyukakyuka so oba kanjala mbutambuze mu butuuseeyo bulungi nnyo butuuke so pastor gyali naye talina buzibu nti mulwadde wa mukibuga ayina personal challenge ezamaliriza muze n'omulaba enkya oba ende ng'agenda kudda very shortly so kyekyo nkimaliriza katugende mu kigwalo kye ekigwalo kye kino njala kiweereza bannayuganda mwenna abali mu diaspora n'abali ewaka nga sawudde mu ggwanga gwani ekintu kino njala kibaga mu kigwalo gye kyaleero olw'ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2026 bwe lwali bwe luti Yoseri yawamba eggwanga Uganda naye njala bajjukiza nti Yoseri mu kuwamba eggwanga njala kibajjukiza mu kigwalo gye kyaleero era mukiwulire bulungi nnyo essaawa zino mulaba nti bakyababuzaabuza mu ngeri yonna esoboka bakyababuzabuza mu ngeri okubasigira ekifaananyi nti eggwanga liri stable naye munda waalyo eggwanga batandise oddiseetula baliza we baagala kye baalwanirira mu kigwalo gikyaleero wenja okugambira bannayuganda mwenna muli mu kulya naye Katonga ajjula Yoseri tibahabulwa ne banyarwanda banne 27 oba 30 tebakununulangako munnayuganda benunula bonga abanyarwanda nkiddamu gwe munnayuganda yenna gy'osangibwa Museveni takununulangako era tatunulangako ggwanga yenunula ye ne banyarwanda banne 30 bemugaa nti baali 27 so whoever celebrated the Liberation Day of NRA or NRM you don't know what you celebrated. Museveni and his original 30 members of Rwandi's origin, they liberated themselves. That's why right now each and every person is enjoying the fruits of their liberation. They didn't liberate you. No way. I'm repeating this statement. Whoever attended or celebrated the so-called Liberation Day of 26 January 1986. Please, I'm here to inform you. Museveni didn't liberate Uganda, didn't liberate you. He liberated himself and his fellow Banyarwanda. If I may ask, can you show me any indigenous Uganda who is well off right now, economically, politically, socially? That's why there are so many labor companies which are exporting indigenous to Middle East countries because we lack what to do in our homeland. While the soul liberators, they are enjoying whatever thing which left by indigenous Ugandans. Right now, there are so many Ugandans who are suffering in each and every part of Uganda. In northern Uganda, there is land grabbing, kidnapping, and killing. In the eastern as well. In the west as well, in the central as well. No one was liberated. It is Museveni who liberated himself and his fellow Banyarwanda. Nchiddamu. Ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'olubereberye January. Museveni tanunulangako bannayuganda. Yeenunula ye n'akagulupo k'Abanyarwanda. Ngenda kusomera amannya gano. Bwe mbaamu erya kitaawo, erya jjajjaawo era ng'ali bulungi. Then you are free to celebrate. Amanya gagano. Gegana amanya 30 namba zaabo abatandika mu mwezi ogw'okubiri 1988 lwe bagateekawo. Kuliko number 1 Yoseri Tibahabulwa Kaguta Museveni wa Fronasa Stoko NRA. Oyo jjajjaawo sengaawo. Kuliko Brigadier Elia Kategaya wa Fronasa NRA. Kuliko jjajjaawo William Black Mwesigwa. Kuliko jjajjaawo. Kuliko Valeriana Rwaheru. Kuliko Martin Mwesigye. Mpima Wakwa Kazimoto. Kuliko
Malibo Abori, kuliko James Karuhanga, kuliko James Bilihanze, kuliko Larit Omongin, kuliko Mohamed Seguya, kuliko Fred Lubereza, kuliko Wilson Masingi, kuliko Kahindo Tafire, kuliko Fred Rejema, kuliko Salimu Sale, kuliko Jeno Chef Ali, kuliko Ivan Koreta, kuliko Jackson M. Wanga, kuliko Saban Kashak Wakashaban Kashoku, kuliko Sam Katabarua, kuliko Sam Magara, kuliko Elitu Mwine, kuliko Julius Chihende, kuliko Hamilton Mugabi, kuliko Pecos Kutesa, kuliko Fred Mwesije, kuliko Andrew Lugobe Lutaya, kuliko Joyce Mirembe, kuliko Frank Guma. Kati muganda wange yena ya celebrities. Gendo tunde family zamanya against me. Wawe bali chiche bakola. They are well off bali na buli kimo. Wabula nkujjukiza nti abagenda mu nsiko okulwanyisa Obote ne Lutwa. Era abakekeze nyago bali bana baganda, basoga, banyoro, batolo. Where are they? Abasinga obungi bali na myaka 8 ku myaka 12 bonna abasinga obungi babitibwa ne bajjajja fe battibwa. Kati go celebrating chi ngesawa zitokyasobola kwogera lingere mu office. Tokyasobola funa mulimu. Business zonna zigudde. Babagoba ku mataka. Buli kimba kitutte. N'abanyarwanda bavuddeyo kati bagambye banna Uganda by law. Kati go celebrating chi muganda wange era kyenkoboza kumanya gensomye o celebrating chi. These people, they didn't liberate Uganda. They liberated themselves as Banyarwanda because they came to occupy our country, Uganda, and that's what they're doing right now. I know Bongo Tegera, Ataina Bongo, Sigara Ngoroza, Ngechenyanja, to which Mazi Kisoro Kuvera, Echuguajikomia. All right. Katandike buterevu nakatambya katulese. Enaku z'omwezi ziri 26 omwezi gw'oluberere omwaka 2020 mwaka 2025. All right. Nazi kuno mwina baganda abasagambiza era mu 1996 nga Yoseri amaze okuwamba. Munange nange mbasekera kyamuli oba nange batulyo kyamuli nga Salambo ali ansenke bitya. Abasinga obungi baba ma information oba kye tuyita okumanyisibwa. Era nga bwe mbagambye nti buli muntu yenna asobola okuba nti ogenda Tesale Museveni yajja n'abantu be nga balina ekigendwa kimutamanya. Mu ndagaano zonna ezaakolebwa mu buntu n'obutali buntu zonna ziganye okutuukirizibwa. Yensonga lwaki mu abatamanya ekyama kyabwe ky'emyaka 50 okweyongerayo 10 temwakimanya. Museveni ne banne emikono bagikola ngwe bati. Bakuweesanga guno ogwa kono nga ogwa ddyo gulina ekitala mu ngalo ng'akabonero k'enkoze bwenti. Museveni ne banne bwe batandika balina enkola eno akuweesa gwa kono naye ng'alina ekitala mu ngalo emabega. Ekitala kino kye baali bakwese emabega ye 50 ya master plan. Mbatereddeyo video lero zibadde saa 7 njizijjemu n'enjijja nzizeeyo ku mutimbagano gwange YouTube. Nensanga ya katambi ako nendamu nenkare uploading okubasomesa 50 ya master plan ngabo yali. Wano yali ayogera nammwe nengene mabega guno mukono ogwaddyo akutte 50 master plan n'ekitale ekyokubatta mwenna okubasaanyaawo. Tutandise. Abasinga obungi mujja ne munenya Ssaabasajja Kabaka n'abaganda abaasirika waki basirise. Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu. Abasajja bana batamanya ngamba nga bwe nabategeezaako nti abaganda abaaliwo mu biseera ebyo baaleka muganda munnaabwe Dr. Andrew Tankome Kayiira ne batikiza n'omutamanya ngamba Yoseri gwe batamanya bigendererwa bye. Era ne bagenda maaso okukola endagaano mu mpewo za Buganda omuli emisambwa, emizimu na buli kimu ne bakikozesa. Endagaano ezaasembwe baazikola ne Ssaabasajja Kabaka gwe baakimye Bungereza. Endagaano ze baakola nga bagenda kuza Obwakabaka bamuwe n'Obwakabaka bwe n'obuyinza obw'okukola buli kimu ky'akola. Mu kusookera ddala singa Ssaabasajja Kabaka endagaano ze baamugamba okukola okumujja Bungereza okujja e Uganda
nga mwalimu bigenda maaso lwaleero ng'ettaka lya Buganda agamayiro akenda balitutte nga mwalimu obutasasula misolo na bizimbe bya Bwakabaka byonna ebiri mu Kampala mu Buganda nga mwalimu okwagala okumutta nga mwalimu okwagala okuteeka ensowole zitwala Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka yetasobola kusayininga ndagaano ezo. Kansubire nti amagezi gazze mpolampola. Gwe wenna njala kubuuza gwoza singa Ssaabasajja Kabaka byembagambye byali mu ndagaano Ssaabasajja Kabaka yandibadde yeetaba mu lutalo olwo. Bamukola bati wane bamulaga nenge mabegeno balina 50 master plan ekyusa buli kimu era kye baakola. Saagala muntu yenna addayo kunenya Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga muvunaanyizibwa kyenkanyi. Abaganda abeewunzise ng'ebiwuugulu nti emisana biba byewunzise ng'ate ekiro ebikiro byevunula ne bitandika okulaba mbasekeredde mutya. Nze kamwa kwogera obulamu bwange buli matigga kusumula bye baali babamye batadde busiisi bye mwatali mutegedde wakati wa Buganda ne Museveni. Najja ne mbagamba nti wasanya kawo Charles Peter Mayiga yali ku ndagaano eyaleetebwa era ne muteeka emmengo byakola mbiraba. Ssaabasajja Kabaka yali alusuddemu akaba yalinze. Museveni n'akosa Parole State yeri emmengo okutandika okudifusinga oba okukyusa amawulire ge nali nfulumya gaavaayo nga matuufu na katule mukyasirise. Tubategeeza nti abasajja bali emmengo bonna basajja Banyarwanda era mukyagaanye okufuula okukola ki okutegeera. Kati kavuka bikkuse. Abasajja bano bwe bamala okukozesa Ssaabasajja Kabaka endagaano n'okumutega abantu bonna abali emmengo okumulyamu olukwe nomwalina abalangira n'abambejja basuubizibwa ebintu bingi. Museveni bino ebintu bitandise leero yajja yeekyusa mpaka olwaleero talina muntu gwakolagana n'atamwekyusiriza. Ekyo kikafuuwe befufulufu buli muntu gwakozesezza yenna amwekyusiriza. Bw'amala omwekyusiriza ng'amulaga emmundu nti bw'onooyogera ngenda kutta. Olwaleero we twogerera essaawa zino Ssaabasajja Kabaka yakagoba enfunda 2 ng'agoba wasanyakawo Charles Peter Mayiga ku Bwakatikkiro. Wabula olwa memorandum of understanding Mayiga gye yakola ne Museveni ne Salimu Sale nga ne David Wasajja akuuli kwali lyekyasibye Mayiga mu nkola ey'ekisibira mu bbwa. Mukimanyi bulungi nnyo nti omusajja muto wa Museveni General Salimu Sale akaandanaho bwe mulaba ng'asirikiddeeyo mwogeza ddembe kumbe yasinga obukyamu n'obutemu atya. Ono abantu bonna be baali basuubira nti bayinza okuleeta obukyamu mu ggwanga abamu battibwa, abalala bali mu makomera, abalala baaweebwa obutwa, abalala baatiisibwatiisibwa batya. Ebyo basajja ba Kabaka abasajja ba Kabaka abaakubwanga amasimu nga Salimu Sale alagira abantu bakubira abantu abo bagende nti mwesobwa ensonga za Buganda temuziyingiramu, okuli abalamuzi, bannaddiini, bannabyabufuzi, bannabyansuubuzi, abasuubuzi, bannabyanfuna bonna abakubira amasimu okubatiisatiisa bave mu kulwanirira Buganda okwogera ku nsonga za Buganda. Oyo Salimu Sale n'akubira abataka ba Buganda basinga obungi abaagaana okukwatagana naye n'abateekweka abasinga obungi balizira kumwa. Ekyo temunnakitegeera kankibaddiremu. Bonna abaagaana okukwatagana ne Museveni ne muto we Salimu Sale abasinga obungi balizira kumwa. Abo abaagaana okukwata essimu ya Salimu Sale n'okwekweka be bataka ab'enkizo abakyaliwo nga tokyasobola mulabako ku mukolo gwa Buganda adde wantu wonna be babaagaana. Abasigaddewo mu nkulu ng'eyo be baddiringa ne Mayiga ne Museveni okukola buli kimu ekyetaagisa okuyimirizaawo Museveni mu Buganda. Ekyo kyakyo mugirira mukitegedde mu bataka. Tugenza mbalangira n'abambejja ekiri ekitokota si kisaanikire anti tuwulire tuve ku ntono. Nabagamba Salimu Sale ne Museveni basobola okukola ekintu kyonna ekibasobozesa okuteeka wansi Obuganda oba okufuna kye baagala. Yoseeri nabagamba ng'akyayaggayaga okunoonya obuyinza n'amaanyi ga Buganda we gali bagamuwe. Nyongera okubajjukiza omwana muwala omumbejja Kalaala eyali yafumbirwa ng'ali mu bufumbo Museveni gwe yayitamu okufuna amaanyi ag'omu mbuga emu eya Buganda
gwe nabagamba go bayita mubejja ntale ya bwera Museveni yamuseducing oba yamukema n'amutuusa omwana asobola okubanga ayingira ekigwa n'amukolako emikolo n'agifuna naye olwambala ekikolwa kyeyamukola nakuba kibanywera sigenda kiddamu era omumbejja oyo yamaliriza yeetuze nga tasobola kinyumiza bbaawe kiki baamukola ekyakuyiga abasigadde yakozesa omukisa nga ye okwawulamu famire z'abalangira n'abambejja n'afunamu ababe abalyankuzibwa ng'abawa ensimbi ate balwanira abalangira bannaabwe n'abambejja ekyo n'akikola bulungi n'akitereeza bulungi bw'amala okukikola mubadde nga mulya ku mitimbagano ng'abalangira bakubagana n'abambejja abambejja bakubagana n'abalangira ogwo omulimu gusizwa Ssaabasajja Kabaka nedda omulimu gwa Museveni ne Ssali Musale era ne mu State House mulimu abalangira bakolagana Museveni nga bamuweereza mu State House mulimu baambasada era nga bakolagana Museveni bamuweereza mu magye mulimu abalangira bakolagana Museveni nga nabo bamuweereza mu business za bulijjo mulimu abantu bakolagana ne Museveni nga bamuweereza okusuula Obwakabaka obubulemeza okubusuula obukubutyobola ng'ekyo bakikola bulungi nnyo oyo gwe bayita Museveni kati mu nkoleera eriwo mwalaba nti twalwana olutalo lw'okununula Ssaabasajja Kabaka balwana ne Lumbuye from Ddowa n'emyaka gigenda kuyingira 5 ne bamugamba buli kisoboka nze nakumya mutwe nga mmale era nenemerako mpaka olwaleero nga teri mulangira n'omukabere mulema asobola kwogera teri mumbejja n'omukabere ng'asobola kwogera teri mukungu w'emmengo kabere ng'asobola kwogera kabere minisita kabere wa masaza kabere wa gombola kabere wa kyalo era batambuzanga ebigambo muve ku mitimbagano avuka bali ku mutimbagano bava olw'Obuganda ekyo kye bayita kigumaazanga ente esula ekuma mu kyoto bw'eba efuluuta gwoloze ekuma mu kyoto kumbe emmere esiriira mpaka olwaleero kikyali bwe kityo nkyakiyimiriddemu sitetasiko nkyagiyimiriddemu omukulu oyo Ssali Musale ne banne balina n'abambejja be baaganza nga bakazi baabwe bw'aba alina kyayagala ewantu agamba ng'atwalayo laavu ye ng'amala okweggala omumbejja we ye ng'ayisaawo kyayagala kubanga kye baagala abalangira n'obasindikira abawala Abanyarwanda okukola omulimu gwe gumu kubanga abantu tebamanya ndagaano y'abano kiki baakola abasajja bonna baakola endagaano y'omukasaka gye muwulira nga Nenaduli yasigaddewo n'abamu batonotono bonna basinga obungi baabatta abasigaddeyo baabatiisa ke kakodyo Museveni kaakozesa okutta omuntu n'awamba omulambo ne famire n'agitiisatiisa newavaayo wa famire agamba nti ate munnange tebaza gavumenti tajeebaza kubanga ayagala nno okubayita okutiisatiisa kye bayita fiya bwe munaava mu kutiisibwatiisibwa mujja kutegeera nti mwetaaga eggwanga lyo buli kimujja kifuna bwe mmala obbanyonnyola ekigambo ekyo mukitegeere ndi wano bategeeza nti mwenna abacelebrating olunaku lwaleero temucelebratinga nti Uganda yafuna emirembe mucelebratingirako Banyarwanda otwala ensi yammwe kubanga okujjako nga mukuumye Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Ssaabasajja Kabaka abasigadde bonna bamuyita abasajja ba Kabaka abibitiibwa wonna nkwezenge bakuzanyire ka video kano olabe awo Gugu, Chimpana, Chimpani, Champegini, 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 Champega, Champega, Champega. n'abala bangi besobodde ebbalaga mu katambi kano bakimpugumu simanyi kyampagani be abasajja abali emmengo mumpulya bulungi nnyo ye status eri emmengo kati saakisa Ssaabasajja Kabaka bamuwa obutwa mu ntandikwa nzijja nziruka embisi ne badde baga nti Buganda bulumbiddwa mbalaga footage buli kimu nti omusajja bamutwala mbalaga footage buli kimu basooka bawakana nti oyo alimba omusajja n'avaayo nga yeekazanga omusazi w'ebyayi ku kkubo nti Ssaabasajja Kabaka alaji yamuluma manyi takulaga na bimuli alaji amuluma bwena ne musirika ekyo nekiyita tulwanye bamuwangangusiza bamututte Namibia tuzze tulwanye nti banne mutanda bamuwambidde kusa mututte nti tekisoboka abamu bigenda okuvaayo ng'omutanda ali luddawo yavaayo afaanana atya Namibia tutuuka olwaleero Obuganda batandise obutyoboola nga ne ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka oguggalawo omwaka
Ssaabasajja Kabaka baali bateeseteese omukubira mu lubiri kino nkiddamu ne mulintwala mu kooti Mpuuga Mayiga Salimu Sale mwali mutegese okubisa Ssaabasajja Kabaka abayaayi nga bamutegese omuyo bamukube kikyali kigenda okumala eggwemu nga mulwanyisa muzzukulu wa bono Bakyagulanyi Ssentamu nti be baakoze eki Kyagulanyi yeetabye n'abantu ne bakuba Ssaabasajja Kabaka wabula olw'okuba nti empooza Buganda zaasituka y'ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka yabonga obudde bukyali. Njagala mundeteyo video nga Mayiga agamba nti akondeminga oba avumirira ekikola ekyakola okukubira abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu lubiri no wabula bwe ku TV agamba nze mbadde simanyi ne mu lubiri waliyo okulwana mwana wattu nawulira biwulire olwaleero bw'akola statement bwetyo wekiwedde ku Sande najja n'embalaga obutambi nga bataddeko Kabaka omulala nga n'empologoma bagitaddeko kuliko ne Katebe kwali na buli kimu bakitadde kuliko n'amagye kwegali nembagamba Mayiga ne Mmengo abatavayo kwogera ku nsonga zino kiki ng'ate mbajjukiza nti mu ntandikwa Museveni oba akola ekintu tagezesa ateekayo n'alaba musirisa akiyiseewo ekyo kye baakola kyali kisaana kutwala musango gwa Nagomolera muwaabe bwe twogerera abasajja bandibadde bali mabega mitala mabega wa mitayimbwa emikono giyitawumira muwemba lwaki nazzi kuno Buganda buli obwa Ssekabaka Mwanga tuwali tosobola kukola kikolwa ekyo gw'omulangira omuntu yenna okweteeka ku biyitirirwa ne bakwambaza n'ofuuka kabaka kati Mayiga yali yakoze statement bagenze kusindika ono omwogezi wa Mayiga alinga ejjembo omumpi muzibu alinga ng'ekitole kya sabbuuni mbwaza akola tuvumirirwa ebikolwa ABCD Mayiga obuvunaanyizibwa bwo kikubanga toyagala kwogera ku programu za Mukama Museveni zaateeseteese mwateeka dda abantu abateekebwawo nga wasanya kennyini Wassajja yali omu ku abo abaali bateekebwateekebwa okusikira Ssaabasajja Kabaka nga mmaze n'okukola mumuggyeko paazo vaatole muzijja ku Ssaabasajja Kabaka muggadde ebitavuubye mumaze okuwandiika ebbaluwa eziraga nti Ssaabasajja Kabaka yayita Tembo ekyo Abaganda kyabalimu okutegeera Ssaabasajja Kabaka officially baali bamaze okumuwandikako ebbaluwa nti yayita Tembo mu Uganda all Uganda medics practitioners Minister of Health Germany and Namibia bali bamaze okuwandika ebiwandiiko ebiraga nti Ssaabasajja Kabaka yayita Tembo ekyo namwe temukimanyiira video njikumi wano banjigero batujongereyo video njikumi wano oba tujongereyo ate mwagala kumanya nga mwali mukimanyi bulungi nnyo mu mateeka agammwe ag'abantu aga bulijjo nti omuntu yenna kasita ayita Tembo aba takkirizibwa kukola kintu kyonna aba ali wabweru wa kutegeera kwe n'ekintu kyonna kyayogera kiba tekikkirizibwa we baali bagenda okusinzira nti Ssaabasajja Kabaka ne yandibadde agambye nti olubiri temuluseere balega ate kati omulalu ayogedde ate ayogera ngaani nga takyalina kintu kyonna kyasobola kukola nga bali bamaze bulungi okiteekateeka gyensonga lwaki mulaba Sylvia Najjinda Luswata yakola program eya mental health yalaga luddawa yakoma luddawa nnyabo nkubuuza Sylvia Najjinda Luswata programu ya mental health yakoma luddawa kuba kaali katego olwo baali bazimba ekintu kino bakibakube maaso ate oba nabagereka agambye ne mu famire mulimu abantu abafuna walina obuzibu bw'omutwe babasize ekifaananyi mukitegedde katuza kyekyo kimutegedde obulungi ne bwe mwandi mukoze buti olubiri baali bagenda dusendawo anti Ssaabasajja Kabaka bamugamba dda nti yayita Tembo basendewo amasiro gaba Ssekabaka Kasubi anti Ssaabasajja Kabaka yayita dda Tembo ompulira bulungi nnyo so ebintu bino mbategeeza mbitegeere bulungi nnyo yensonga lwaki tubaga nti Ssaabasajja Kabaka watuuse essaawa zino asaana kusabira akasiriikiriro sigamba nti talaba akasiriikiriro sigamba nti talaba alaba wabula yeewuunya nsi kiki yakola abantu bano kiki yakola Salimu Sale kiki yakola Museveni kiki yakola Wasanja Culture Peter Mayiga Saloga Muledejja kiki yakola abalangira n'abambejja kiki yakola Sala Kagere kiki yakola Agnes n'abaloga kiki yakola Sala Kagere kiki yakola David Wassajja kiki kye yakola John Katembe
kubanga teyasinga teyaliye teri muganda ali agenda kwenyigira mu lutalo taliwo kati endagaano zonna ezaakolebwa muddeeyo mu myaka olutalo lwa Uganda Amini Obote endagaano ezaakolebwa nga Museveni yazituukirizanga bwe yamalanga natta abantu awo n'olwalira kyakola ekintu kyekimu endagaano zonna Kabaka ze yakola mbagambye singa mwalimu akawaayiro nti tagenda kuddizibwa buyinza kusoloza misolo tagenda kuddizibwa mayira akenda tagenda kuddizibwa bintu bya Buganda byonna era tayina buyinza Ssaabasajja Kabaka yitayingira mu lutalo wabula bamuleetera ebiwandiiko n'endagaano nga biraga buli kimu bagenda kimuwa Museveni wala okutuulawo n'akola kirala kyokula yakugamba nti those who think they are going to regain power from me they are just daydreamers. We are here to stay for a long period of time. Either you join us or we fight you. Echi ya chogera muchimanyi bulungi nnyo. Kati ndi wano kutegeeza saagala onenye Ssaabasajja Kabaka ku bintu bigenda maaso mu Buganda simuwolereza. Nabagamba siriro yawa Ssaabasajja Kabaka. Wabula ndi numirirwa Obwakabaka bwa Buganda obulina radio, obulina TV, obulina bambala eminagiro, obulina abambala amakanzu ne boarding abeeyita abasajja ba Kabaka tebasobola okwogera ekigambo n'ekimu. Nakugamba bw'oyogera ekigambo ekikyamu ng'otaasa Kabaka okusimu musango kasitoba nga kimutaasa. Nakugamba omuntu oluwango otaasa Ssaabasajja Kabaka Obwakabaka Buganda teryakunenya. Ne mbagamba nti nze okwetonda nga Uganda ekyuse ndigende wa jjajjange emazige ne mugamba jjajja munnange ku bintu bye nayogera ku mutimbagano bwe mba ninawe nakyamu wa nakola ensobi nzize mbonerezebwe era jjajjange yali nsitula bukolokolo mpaka wandingamba nti wano oba olindira mala ogenda okuwaaba omusango gwo tulabe ekiva mu kkooti ya Kisekwa omuganda obutuufu bwatyo so si kusirika kubanga bw'osirika ofa ne bw'oyogera ofa nkiddamu bw'osirika ofa ne bw'oyogera ofa mwana bakumitimbagala abasajja baze nti Kabaka mulwadde wa simu n'ombuuza wali sirimu omumanyi bulungi yamufuna ati ti Kabaka yalwala ensigo kyekimufaananiza nti Kabaka muntu era akula kati njagala kubuuza mmwe bannakabege n'ezibitanga ezitudde mu Buganda Kabaka oli gwe twalaba ngamuwadde obutwale yagende Namibia ye Ssaabasajja Kabaka gomulabako wano yafunyemu jeans zakoze reverse ne ziddo okuva kwoli kumwatuga nti akadiwera akula oba bagundi naddala mu abeeyita Abaganda abatakyasobola kuyibirira ku magulu gammwe abiri oba manene oba si manene ne mugamba nti kino kikyamu kino kituufu mbasaasidde ebigambo bino muli bijjayo muli bizanya Ssaabasajja Kabaka ali mu buwambe lwakuba mu mukyamuyimirizaawo naye mbajjukiza n'okutiisatiisa kukyagenda mu maaso nga Salimu Sala akuba amasimu agakubira buli muntu yenna amanyi ensonga za Buganda obutavaayo kwogera era bonna bavuddeyo okwogera bamalirizibwa battiddwa oba baganda ebiragiro bye ng'akozesa emmundu. Mpulidde bulungi nnyo kati saagala muddemu kubuzibwa mukitegedde bulungi nnyo nze nganze omuntu sitiisibwatiisibwa ebigambo byange mbyogera ensonga lwaki sidiriitinga vidiyo zino nzirekayo olw'ebirijja mu maaso ebiryogerwako nti omusajja yogera ebigambo bino ndi omu ku abo abayeesiima singa ensi eyo ekyuka nga ne Ssaabasajja Kabaka waali ne Ssaabasajja Kabaka ng'ensi ekyuse wattu alilubaviira ku ntono n'abagamba nti abaaye okuwangaala kuno kutulabisa ebinene naye kino kyekyaliwo kino bwekiti manye simunyumya mulungi ng'omukulembeze simunyumya mulungi wabula alifuna omunyumya n'abanyumiza emboozi ye ne mutegeera bulungi nnyo obuzibu ayiseemu era mujja kitegeera tukyagenda mu maaso. Wetwogerera olwaleero ensimbi eziri mu buwumbi n'obuwumbi eziddukanya gavumenti y'amayiga Emmengo tekuli mukono gwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II akiwakanya. Genda okibuuza omuntu yenna Katikkiro yawummula yenna aliwo, genda okibuuza omuntu ali Emmengo nga tasobola kwogera sirika akubuulire ssente eziddukanya Mmengo azini Mmengo
Bulange Mengo zonna ziva wa Museveni na wa Salimu Sale. Zonna ezidukanya Mengo ziva wa Museveni na Salimu Sale. Omaze banga kinga tulaba Ssaabasajja Kabaka mu kusoma ebyenfuna bya Buganda. Omaze banga kinga tulaba Ssaabasajja Kabaka mu mikolo gya Buganda. Nazikuno nga baweereza wa Ssaabasajja Kabaka kabere minister baafunanga mafuta era baakolanga luwalo tebafunanga musaala. Olwaliro wa minister bonna bafuna ensimbi okuva wa Mayiga eziri milioni 6 okudda waggulu. Bweddu nga ziva wa Mayiga kubanga ye state agent atudde Mengo kinayagala kiwulira tayagala takiwulira. Abakozi bonna abaali bakola mu bifo by'obuvunaanyizibwa mu Bwakabaka bwa Buganda bonna basinga obungi baagobebwa abalala babinyika mu nsuwa ne bakola ki babinyika mu nsuwa ne baviira ekyetere ekiri Mengo. Gobadde okimanyi nti mu nsonga zonna ezaali mu lubiri Musajja mukulu Kawoya Mwebe yategeeza abakozi kabere nga ayera mu Mengo munamuga kasito oyogera ku kintu kyonna ekyali mu lubiri. Togenda kuddamu kuwera wano, togenda kuddamu kutambuza babaluwa wano, togenda kuddamu kukola kintu kyonna ng'oli mu Bulange wano. Oyo Kawoya Mwebe ku biragiro bya Mukama we Mayiga nga yamulagira tekuli mukozi yenna Mengo yayogera ku nsonga ezo wabula nga zonna bazimanyi. Bobo niyo Muganda nga akola mu CBS akola mu BBS wakola mu Bwakabaka Buganda ddala Mengo specifically Mengo mubuuze omugambe lumbiro yogedde ku standing na kuzomweza 26 bituufu ajja kugamba bwe tuba tuli ku simu nja kubikugayo ku simu sijja bikugamba ajja kugabira byayogedde bituufu babagaana. Lwaki babagaana? Mission yali yakuba Ssaabasajja Kabaka ennume y'ekigo bakisibe ku Kyagulanyi bagawo bayisebwe ekyawe. Nza mukitegedde bulungi nnyo. Kati bwe nkugamba njagala owulirizenga bulungi nnyo. Ettaka lya Buganda lyonna ery'embuga okuzimbiddwako amalwaliro ezo project zonna za Mayiga. N'ekinyusa ekikulu Wasanya lwaki tava Mengo eri yali agifudde company. It's an investment company eyenga omuntu ngeri supported by Museveni yokola parallel state okusanya Obuganda mpola mpola. Mwenda kye mutamanya yamanya kankwate sente zenzibye mataka ga Buganda nzire nzisimbe mu Buganda nkolemu company zenjawulo mbenga mpula ensimbi. Naye anemesa alyomu Ronald Mutebi owokubiri era ne basala bamugyewo. Lwaki bamugyawo? Nga balina essuubi basobola okusikiza Wasajja David omusajja omutoolo. Bwe bandiswadde nnyo muno tujja ku mitimbagano kwasaamirira nga batalina program baali bagenda kuteekawo omulangira Ssemakookiro. Olwo musajja mukulu amaze okutta mukama we Ssemakookiro alina okuba nga yeetegera ku myaka 18 okuva ku lunaku lwe bagenda okumutta. Kiki ekyandibadde mu Buganda okutuuka ku myaka 18 ate ne Ssemakookiro ku myaka 18 yandibadde akola decision oba okusalawo yandibadde akola nga ali mu myaka 25. Twandibadde tukyalina Obwakabaka. Twandibadde tukyalina Obwakabaka. Twandibadde tukyalina Obwakabaka. Gwe musajja mukulu ali Mengo. Nawe musajja mukulu ali mu America. Musajja mukulu ali Canada. Bukyanga lubanga lwa mmindi mufunye ssente okuva Mengo eziri mu $. Mutegekenge emikolo gya Mayiga. Njagala ovuga akatambyo kazzeeyo emabega kuwa ekitibwa Dani Muliika JB Walusimbi mulwanya muli simwogere abakyaliwo enkuyegere zikyakubira enduulu babasindikiranga ssente beka mu diaspora otegeka emikolo egyo. Nkubuuze Buganda oba Ssaabasajja Kabaka akola bizinensi ki? Temwagala mazima nkubuulidde Ssaabasajja Kabaka business ki zaakola ziri mu ssereza bakoleza mu diaspora ezo muli ku ssente za NRM. Yensobola kye bagambye nti mulwane nnyo mukyankalanya buli kimu ekirimu okuggyako Museveni mu ggwanga Uganda kubanga mutunda Obwakabaka mutunda eggwanga Uganda ng'abasajja mukimanyi tubagambye abasajja si banna Uganda. Mbasomedde amannya gonna agaatandika olutalo
tekuliko muganda wa wano abaganda bonna basanga mu nsiko battibwa era muganya okutegeera awo soko okwatewo bwetumala okukwatawo njala bategeza ebiga bino mbiwuli ngenda nabyogera mpola mpola mu ddoboozi esseeneekerevu ebiwulira bulungi nnyo mukadde akatuufu nga katuuse ku lunaku olutuufu nga lutuuse omwezi omutuufu nga gutuuse n'abantu abatuufu nga batuuse mugenda kulaba kimutalabangako mu ggwanga Uganda kijja kubeetaagisa obugumiikiriza n'okutegeera okwensusso ku ntegeera gye muliko olwaleero mugyongezeeko Yesu Kristo mu biseera bye yawakanyizibwa abamanyi bangi nnyo buli akutte Bayibuli mu ngalo okimanyi Yesu Kristo abasiraamu gwe bayita Nabbi Isa mu biseera bye kitaawe yamusindikira ku nsi kuno waaliwo abamanyi bangi nnyo baawakanya omwana oyo baagenda okutegeera ebituufu kikyali lwe lunaku lwe baamukomerera eggologoosa era abamu baagamba gutusinze tutegedde yali mwana wa Katonda naye ng'obudde bugenze byengezaako bagamba abaganda mwena bakyesuulira ogwannaggamba era nga temusobola kulwanira Buganda wadde okwogera ekigambo n'ekimu ng'olwokuba babapokera omusimbi muli mu diaspora muli mu Kampala sooka weebuuze obwakabaka kuva ddi nga nnyini bwo oba nnyinimu Ssaabasajja Kabaka taboneka ku mikolo ddi nga basoma ebyenfuna bya Buganda Ssaabasajja Kabaka nga taliiwo ddi lwe batandika okugamba tovunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka dde omwongerako ddi omuntu obuntu gwe bawa omukozi wa waka okutandika okugamba Mukama wange togenda mulaba okuggyako nga nze nsikiriza nti oyina omulaba ddi gwe teweewuunya omukozi yatandika ddi okwogera Mukama we gwe teweewuunya kutanga tutandika kupambana na musajja ono wasanya Kalu Charles Peter Mayiga oyagala kuŋŋamba ku mutwe gwo gwe gweyita omutwe nze gwe mpita engalabi tofunangayo budde ne wekkennenya ebiga by'omusajja bye yatandise okwogera bukyanga tutandika omujjamu engoye tumuteeka ebbali nti tebikwatagana ng'empale za Museveni tugende mpola tomutunuunyako ng'ebiga byegala tebikwatagana era nga byakola tebikwatagana bya Buganda mbuuza gwe ali wano mbuuza gwe ali wano nziraamu kuva ddi ng'okuyingira mu mbuga za Buganda osanga oba SFC kuva ddi okuyingira Emmengo nga bakubuuza gwani ova ludda oli muzzukulu wani Emmengo kuva ddi nga amasiro g'Abassekabaka e Kasubi abantu Abaganda bali bagenda okulambula babakkiriza kuyingira kuva ddi ng'embuga za Buganda zonna baziddukanya Banyarwanda kuva ddi embuga za Buganda genda onoonyere ku mbuga zonna eza Buganda ewaatuukibwanga abazzukulu okukola emirimu embuga ezo ziri mbaani Banyarwanda zonna ewasamirirwanga empewo za Buganda monna buli Banyarwanda genda Emmengo mulanga oyingira otandika ogabuli omwe atandika okulanya gyava ne gyasibuka ojja kukwata ku maaso okaabe ogekyo ekiriwa kubanga baatusensera nga tetumanyi Abaganda mannya bali Emmengo atasobola dde okukubuulira obuvo n'obuddo bwe
nakunyonyola jjajja bamuganzika nga tasobola kubuulirawo wabula batudde emmenga kuva ddi obuweerero bw'abaana abaganda buganda be yaweerera nga batuuka ddi obuteekamu abanyarwanda ng'obuweerero bw'abaana ze tuyita scholarship abaana baavanga mu masaza abaana abaali basaza nga akabiriiti akakalu ne babawo okuweerera kuva ddi kati nga muntu omu yamanya baani bagenda oziwa abaana abanyarwanda nakyo temusobola kyebuuza ezimu ku mpagi za Buganda ezisookerwako Obuganda tebutunda ttaka kuva ddi nga Obuganda ku mitimbagano gyabwo okuli BBS telefayina ey'Omunyarwanda Freeman Kiyimba ne Mayiga musajja we saako CBS gye baawamba be bakuba obulango obutunda fuuti 2.5 fuuti 5.5 fuuti 10 ku ttaka ettaka lye batunda ly'abanyoko ly'abakitamu ettaka lya Buganda ku nnyingo ezitali mpandiike mu ssemateeka Buganda Abaganda ttaka era Obuganda ttaka ng'ate ettaka batunda ettaka ti Baganda ate baliguza Banyarwanda Omuganda aliyagalira ddi mu nsi ye ng'Abaganda mwava mu Baganda bannammwe genda ku kisaawe Entebbe okebera amannya g'abaana bafuluma okgenda mu busibe obutali bwabwe yagalire ebitundu 4/100 bazzukulu ba Nambi nkulaze mu mawanga g'Abawarabu ebitundu 4/100 bazzukulu ba Nambi genda mu America otandika okubuuza buli Munnayuganda ebitundu 4/100 bonna bazzukulu ba Nambi genda e Canada bazzukulu ba Nambi genda e Bungereza bazzukulu ba Nambi genda mu Europe ebitundu 4/100 bazzukulu ba Nambi wakiba wanguka kuva mu nsi y'abajjajja babagirekera ani kubanga mwabalyamu olukwe ettaka lyonna lisendeddwako abantu mu Buganda libadde ly'abazzukulu ba Buganda bonna tekuli aboogerera ani agenda obboogerera genda makomero gonna agali okwetoola Buganda ebitundu 85/100 bonna abaliyo bazzukulu ba Nambi ekibavunaanya kulwanirira ggwanga lyabwe kulwanirira bwakabaka baabwe wabula Mayiga n'Abanyarwanda abali Emmengo tekuli n'omu asobola kugamba nti ngenze mu kkomera egindi mmala okukola kye tuyita save kiki ekiri mu makomera gino waaki emisango tegitambula kyokka nga looya atonye mooli lwaki ennyanja abajjajjaffe Nalubaale evubibwako Bayindi Bachayina Abaganda mwabajjako ng'amaato gateekebwako namba puleeti tebakyalya byennyanja bajjajja bye baateekamu balya fire magumba mu Buganda Omuganda kyasobola kuyingira amagye Omuganda kyasobola kuwandiika omupoliisi Omuganda kyasobola kusasula misolo mu revenue kubanga bakusasula mirundi 3 Omuganda Omuganda ogenda kuneba kubuuza oli Muganda olaga tetulina budde ojja kudda enkyo Omuganda Omunyarwanda afuna endaga muntu mu wiiki emu Omuganda afuna endaga muntu myezi 9 mwaka myakusa myaka 2 mu Buganda nga n'okufuna omulimu kati bateekako n'okuteekako nti batoli twetaaga abantu Banyankola Banyarwanda Omuganda tojja teyakyogerera mu Buganda n'ogenda emulago okukolako ng'oli Muganda nga option era 2 either okukomya omukyala oba okutulugumbula n'okutta omwana mu Buganda pulogulaamu ezisibaga n'okugema abaana abandi zonna ziri mu Buganda wano mbadde nga mbasomesa 50 master plan baga nti bagenda kutta education system emyaka 3 n'ekitundu bagambaga ekigambo kino Mukama asonyiwa Mukama sivunaanyizibwa era sivunaanibwa omulimu gwange ngukoze sivunaanyizibwa kutegera kw'abantu nakuzuuka kwabwe mbasomesezza abantu basomesezza 50 master plan ey'okutta buli kimu
Nemba somesa bagenda kutte byokusoma mu Buganda. Nakibagamba dde emyaka miyitirivu 3 nemba boga nti abasajja bonna ba headmaster Abaganda abali bamanye byokusoma bonna babatta. Eyasemba yali musajja wuno gumbi. Ono wa St. Lawrence. Teoloza ati yafa Silvo yafa. Lawrence bamutta busi. Eri abasajja bajjuuko. N'abala bangi bonna babassa amasomero gonna agali. Genda obuuza headmaster we Buddo yani essaawa zino. Nkinzimana ali amanyi tigatege. Amasomero gonna gannansanga mu Buganda gonna bajjamu Abaganda ab'enjigiriza abali basomesa ne bateeka ebbali. Ne baleeta Bakinzimana, Batonzimana babateeka awo. Bwe bamala ne bakwata Minister of Education ne UNEB ne bagijjamu Obukenya emyaka gyali giwoze bali balina okupressing omuntu either mu Lugwala wa Musoga ng'ali well qualified bateeka mu bantu baabwe ne bagizingako bonna. Janet n'abagamba with immediate effect we have to change the education system as I planned before. Nkerwa tulina okumakinga sure nti tulaga Abaganda tebalina kibali era education system erina okukyusa tugikyuse ng'etunula mu Maserengeta. Njala soka kubuuza gwe omuntu alina omutwe nga tebakulowoleza. Njagala ogende ng'ofuuse Masaka oba Eryantonde ovuge ng'oyi ofuluma ku nguudo zonna ombulire amasomero agatudde obulungi nga gasobola okusomesa omwana n'afuna first grade mu western side of the country. Kwata oluguudo lw'Emityana oluve mu Bendo otandika okulukuta ng'oddeeyo. Kwata oluguudo lw'e Masaka otuve Eryantonde otandika okuddeeyo mu byalo yonna. Otandika okumbulira amasomero agali well preparing galina ebizimbe agasobola okusomesa abaana. Ne bagenda mu no ebyenjigiriza babitta ng'oyagala okutegeera kuba mutegeera ku Mande simanyi. Mwasomye ku headlines oba emitwe. Emitwe gisoma bwegiti. Bakugambye PLE Kampala falls from grace to grass. Nti ebuuzo ebyakamalizo eb'ekibiina ekyomusanvu nti ekibuga Kampala kyavudde mu kuba nti kyekibadde kisinga okukola obulungi ne kigwira ddala kuddimwa ku muddo weddu tekyayogera ku Kampala. Lwaki? Ye yali enteekateeka. Badidde results zonna ne bazikyanga endala bazisindiseeko mambuka. Ne bazisindikako mu bukiikakkono ne mu bukiikaddyo ne bazisindika mu Maserengeta. Mu Buganda obwedda bakwatibwa kisa wantu weewezi nga tezikwatagana kubanga yenteekateeka bwe yali okutta ebyenjigiriza. Gongamba otya Ntebe teri masomero agasoose, Wakiso teriimu, Mukono teriimu, Kampala taliimu. Obole kechi omulina international schools mu Wakiso mu Kampala Entebe Mukono tetuli wano kugamba nti abantu tebasomesa. No, mulina kye mutamanyi. Bakusigira ekifaananyi nti mu Buganda you are nothing these days. You have nothing. Everything belongs to Banyarwanda. Nabagamba ne ku universities intakes zisinga obungi. Mu crucial courses mu Buganda Abaganda tebakyazibawa. Gamba nga amateeka. Okumanya abana abantu bajoga. Omuganda yenna okusaba amateeka tebakuga nti kisoboka. Bayinza okuwandiisa abantu 13 nga baagala abaana 8. Already baba afunye edda amanya gabagenda okubira nga webali ekyo nakyo muleme kitegeera. Njira kubuuza gwe Nakakande, njira kubuuza Mukiibi ne Robert, njira kubuuza gwe Omuganda ali mu Buganda. Wasomeranga emitwalo 10 eky'amaanyi nga ne ku university okusoma course y'amaanyi ya mitwalo aga. Kati omwana wa Nasala asookebwako mu Buganda ng'onoosoma abeera mu $300. Njira kubuuza gwe Muganda wange Kampala omuntu afuna omusale gwa $300 ze z'emitwalo kakadde kamu emitwalo 15 ogujja luddawa. Omwana wa anaasoma ddi gwe Omuganda atuuke ku level y'abano. Goroza lwaki abaana basomera mu international schools kubanga bakutera emitendera giruwa guno mwena gye mugenda ne mutulanga enseenene eziva mu musenyu zigenda okubuuka ogwo weeguli.
ne wabeerawo gwa bano bano abali wano bakyasobola okutunda ettaka nkyasobola okugenda offera nkyasobola okwewala mu banka n'ensomesa omwana ne bateekawo gwa babinojjo basomera miliyoni 3.7 eriyo n'abasomera miliyoni 2 bonna basomerera ekintu eki kufuna buyigirize kunoonya mirimu wabula tebakusomesa ki kyogenda kukola ndi wano kutegeeza munaku munnange muganda munnange bwe baba babuulira waabwe ng'ow'omunaku okutuukola ki ng'okunkumula somesa omwana we ekintu ky'omuntu kyalina okukola fenna ekigendera kiri eki oba oyina phd oba oyina master oba oyina degree oba olina senior 6 certificate oba senior 4 P7 fenna ekinyusi kiri eki kufuna booma z'ensimbi obuma babufuna batya obuma obufuna either you are providing services ng'oweerayo obuweereza ng'oweereza zetuta services n'ofuna sente oba ng'otunda ekintu kyonna n'ofuna sente either you are rendering services to earn money or you are selling a product to earn money. Ezo ze two crucial items ezikuyimiza obulamu bwo. Abazadde muyigiriza abaana okweyimirizaawo ng'abantu mu mbeera yonna esoboka enkya toliiwo omwana we agenda sigalawo bw'onookuza omwana bungalo bunani nga n'ebyokusoma bisobola agenda kubeera naani yigiriza omwana omulimu gw'okola bw'oba olima mutwala alime mu ku weekend oba mu holidays. System ya education mutegedde nti Janet agisse kyekyali ekigendererwa kyabwe ate woyagala okutegeerera nti bagitidde ddala to the extent bakujjena mu byenfuna nti gwe omuganda omusogo omutoolo omukiga tokyasobola kufuna bintu bino babikozesa genda otunuulire mu maakinga gye bamaakinze omwaka oguwedde linda eya senior 4 linda eya senior 6 ojja kutya genda ku university otandika okubuuza abantu wali ini taxi za university nakuzido zitambula zitya ojja kaaba gendo na abantu abakyasinze okubonaabona mu kusoma obusawo baki ba indigenous omuli abasoga abaganda abanyolo naye okusinza kasitamo linnya nakirijja mukasa simanyani gwete obawunyira zizi tebaagala kyokula Museveni bagamba if you can't afford please leave those who can afford kubanga bakimanyi bakola. Then the mugende mutandika celebrating mu 26. Nobody liberated you. Museveni liberated himself and his Rwandese, but he camouflaged using Ugandans, including His Majesty, the Kabaka of Uganda, Ronald Mutebi II. And right now is suffering because he accepted to cooperate with them. He thought that he was doing it on the behalf of the country called Uganda as well as Uganda. But right now, is facing the worst situation in entire life of his because now he regrets as to why he joined those crooks. Bile tumwagala bitegeera. Tumwagala bitegeera tujja bibagamba. Katuddeyo wano mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti eggwanga Uganda ly'abannayuganda bokka nti ye era etteeka lisoma nti munnayuganda yalina obuvunaanyizibwa okubeera n'obwannannyini ku ttaka nti ye wabula olwaleero we twogerera abagwira balina obwannannyini ku ttaka era bagoba ne bannannyini bannansi bannansangwa ku ttaka ekyo muganya okyogerako njagala okubategeeza n'okubagumya nti Yoseri kyeyakoze okuddira abaganda be n'abagamba nti baddembe ofuna ebipapula ng'akozesezza ye kyayita executive order saagala mulwane nakyo temulwana ky'olina okukola zambalire ku mugongo otandika okulwana Museveni n'abanyalwanda baabwe buli kintu kyonna ekikoleddwa ekikya mu Uganda kijja kuddizibwayo wabula tujja ssanga obuzibu kubanga ebyononeddwa bingi. One, ebyenfuna byononeddwa
ebyanjigiriza byononeddwa, ebyobufuzi byononeddwa, eggwanga lyononeddwa. Wetwogereranga eri Abaganda mu Kampala batakyasobola kufuna webeegikaluba, abagwira batuttewo. Nkiddamu, wetwogera mu kibuga Kampala, mu district Kampala, abaana bannansango bannayuganda tebakyasobola kufuna webeegikaluba, abagwira batuttewo. Amataka mu Wakiso, Ntebe, Kampala, Mukolo, amataka abagwira bagaguze bagatutte, bannansango bajjeko ebintu byabwe. Omugwira alina n'omusirikale amukuuma akuba n'essasi kubanga gofe. Webatuukira okujja mu nsi yo ng'oli momboze baleeta omugwira kitegeeza tokyalina bulamu obwo. Ndi wano okutegeeza gwe gwenna gwe batwalidde ettaka kuuma empapula zo. Ndi wano okutegeeza gwe baggyeko ekyapa kyo kuuma ekyapa kyo. Tewali kiti kitasobola kukyusibwa. Ndi wano okutegeeza Museveni. And by names of Rainbow, don't be afraid. Whatever you decided, as you say that you gave direct orders, the Rwandese, that now they're eligible to get Ugandan citizenship because you ordered. That is unconstitutional. Chiwala zembu wakoze executive order. Chimenya mateka. Bwembazzayo katono walimu nembaga ati Museveni atiisa no kango okkola ebintu bitali mateka. Ekiwandiiko ekyo lwafulumye. Munnamateeka yenna oba oli junior oba oli senior wadde olina okuteekayo omusango mu kkooti ng'owaabira Museveni okustopinga ekintu ekyo kubanga kiri unconstitutional. Lwaki? Ekiragiro omukulembeze ky'abawadde akiwadde nga ye tekiri mu ssemateeka. Okukola ekintu kyonna kikole kibeere mateeka ayina kuyita mu parliament oba okuteekawo okulonda okw'ekikungo kituta referendum okukkiriza ekintu kibeerewo. Oba munfuna. So, Museveni kyewakoze, ekyewakoze kyakiguumaaza n'abanyonadde ono bategeeza bwe mba temusobola kufaayo kufuuka bannayuganda nga nawe mukyali omanyi nabagamba ekigambo kimu. Ng'oyagala okutegeera entegera y'abantu bano. One, nabo tebamanyi lwaki bafuukuuse, lwaki beeyawuddemu, ekibeeyawuzzaamu kiikino. Bw'ogendanga okubba ewantu n'otuuka w'ogenda okubba ne weekubira enduulu, bwe baba tebakusibye bigere, dduka ove w'ogenda okubbira. Nkiddamu, bw'ogendanga okubba ewantu gwe kennyini nga mugenzi omukaaga ne mutandika okwekubira enduulu mugenzi okubba, bwe baba tebabasibye bigere mudduke mugende. Empewo za Buganda omuli Zimwanika, Zinnamukwakkula zitandise okulwanaganya abantu bano bonna okubajjayo n'okubalaga ensi nti bwe bajja okubba batandise okukubirawo enduulu. Kyova olaba eriyo abaawakanyizza nga bagamba kibalabisa kitya. Luli tubadde tumanyi nti Abanyarwanda abaasangibwa mu nsala ezasalibwako Abazungu mwe muli abafumbira n'abalala bonna bano abasigadde bali mu kkuba enduulu, babbi bali mu kkuba nduulu bagenza okubba ng'ate Museveni kennyini akimanyi nti obudde bumuweddeko. Kati bano bonna yabalabisizza wembagambira nti bw'obanga temuli basajja basiru mwandibadde baloye essaazi nomwawabidde dda Museveni mu kkooti kubanga etteeka lisoma nti singa wayita ennaku 30 nga Yoseri kyeyayogedde tewali akiwakanyizza kiba kigenda fuuka etteeka olw'ensonga mwenna muli mu kutiitira yabatiisatiisa. Ekintu kyeyakoze kiri unconstitutional okukkiriza Abanyarwanda bafune empapula za Uganda. No! Nyongera okubajjukiza nti eggwanga Rwanda ggwanga eryetongodde erina ebika by'abantu basatu, Abatwa, Abahutu n'Abatuusi. Kati gwe Omunyarwanda gamba tuli mu Uganda tukubalira mu tteeka ki era tukuyita eggwanga kyettuufu. Weeyita Muvandume naye ng'oli Munyarwanda, weeyita Mubaano naye ng'oli Munyarwanda. Ebika bino bye mweyita mu Uganda Rwanda gyebiri tebiriiyo. Rwanda eriyo ebikeeyi Abatuusi, Abahutu n'Abatuusi. Mwe muva ludda wa? Era ani abadde abafoosinga okukola ekintu? Lwaki mwefuula nnyo more important than others? Kubanga mwekubira enduulu. Naye kennyini yabagambye ekintu ekyakimanya ali mu nnaku ze ezisembayo. Whatever comes after him is going to be a very huge problems against you kuba mukimanyi nti yakoze ensobi. Mukulu Museveni kuno kwoli bonna bambega bakwe balimba laba kuno essaawa zino, but I'm here to inform you what you did was unconstitutional.
And any professional lawyer is eligible to open a case against your executive order. Executive order is just a personal directive, not a constitutional order. A constitutional order is made via parliament or to call a referendum. Gwe yafunye passport ng'osinzira ku biga bya Museveni byafunye endagamuntu. Ekyo kitegeere. Member parliament wiche no mwandibadde wiche ejja encha mwandibadde mwatudde dda mu parliament to challenge Museveni nti yayise mu tteeka ki. Yayise mu tteeka ki teririiwo. Naye kenyini ali mu overstay, ali mu nsi nkyamu, afuga abantu bakyamu. He knows exactly where his relative belongs. His relative are situated in Tanzania, where he had invested heavily. His relatives are based in Rwanda, where he had invested heavily the taxpayers' money. As we speak right now, bali mukwagala kuwamba Congo, creating a more dynasties wa areas bagala occupying ensi obajo occupying muri musinika binyo. Kubanga kyagala kujogwa kabaka bonna. Remember Jukira. Cultural leaders oba kabaka bonna balina ssemu nseeyo, and they are able to command their subjects to rearrange that country. But using Salim Musare as his younger brother, he is calling all the traditional leaders and intimidate them, even politicians. As who? Salim Musare Musajja Musumali. The world knows that. You are not a Ugandan. Museveni as well not a Ugandan. The 27 men who you claim to be that they are the one who attacked the Kampala barracks, all are foreigners. So nobody you liberated yourselves. That's why you've stolen each and everything which belongs to Ugandans. So muliwa mukutisa bantu, mukula propaganda, mulekerawo okutisa banna Uganda. Mpulira bulungi nnyo. Buli kimu kisse. Kati mubadde mukyali awo. Omwami ono byabadde nga ali ku TV ng'ayogedde bw'ati. Yakugambye emwanyi yazitwala, pamba n'amutwala. Akugambye nti n'abatunda ebinyeebwa agenda kuwandika executive order nga temuddamu kutunda binyeebwa bisuse. Jukira muwala we ne muto we Salim Musare bebasuubula emmere ey'empeke. Ompulidde bulungi. Akugambye nti agenda kuyisa executive order okutandika okugaana omuntu yenna okuddamu okususa ebinyeebwa. Kino kitegeeza nti kati baagala n'ebinyeebwa ne bizinesi yo ne baddeko bagenda gitwala. Wulira. I will sign an executive order forbidding the selling in Uganda of shelled groundnuts. Shelled groundnuts removed from their skin and kept open. I'm going to ban that. It is apparently these groundnuts that produce the aflatoxins that cause liver cancer in humans. I have been whispering this to the medical system for a long time. No action, however, has ever been taken. So I have now to move in because I know this is a problem. I've been talking quietly to the medical people, but no action. Here I cannot allow being ground nuts which have been removed from the skin the previous night to stay over. You remove, pound, cook them, eat them that day. That's what I do here. So it's not correct for me to take precautions. And I keep quiet. When I've been whispering, now I'm shouting now. Muve ku binyeebwa okutondera bakwita batya mu Uganda to remove from the ebinyeebwa ebisuse. Ebisuse. Yes. Okusuka is what? Okususa kwe kujjako
Okususa. Ah, okushubura. Okay. Luganda is it? Okususa. Manyako ito okutondola. Okutondola ffe tuba tutondola bijanjalo okubijja ku stock. Okay. Kati mukyalo omululu nankabirwa. Mu Luganda tetutondola bijanjalo nedda. Tetutondola bijanjalo nga bumuge mukambaawo tetutondola bijanjalo. Naawe mwetegereze go mukyala gwoli mululu. Geba n'abasajja balina amanya walala ko mukazi omukulu gwa Buganda. Kati mwenda abadde bacha wakana zembagambe mujja kiwulira. Naye ndi musanyufu nnyo babuuzizaako omusajja ngenda bazanyira video eri batale babuuzizaako omusajja ono a Minister of Finance ne bamubuuza mugenda kukola mutya emirimu uli abwabazeemu Honorable, you acknowledge that there is a question of unemployment. And also, I know that very well. in the next financial year, That is my headache. I don't sleep. Me, I wake up at 4 o'clock to read, to search, so that we can be able to see how do we help these youth to get a job. And we are not sleeping. The youth, please be patient. You will hear. Honorable, in the next financial year, you said you're going to create 840,000 jobs. How are you going to create them? Ooh, there are so many things. Let me tell you. Let me first start with agriculture. Agriculture is a very big sector where the youth are going to be absorbed. Those who want to do agriculture. Oil is coming. Kasitoli yanga atandise okunanagira ng'ente erinnyira ng'omanya manya agenda kukulimba kuba tebiriyo. Kati Munnayuganda wenjagala obeere mugumu era oleme kulwana na Museveni wa wano. Video njitadde waye. Zaka ngendeke eno nyinza okuba sajja uploadinze. Ngembe nkoze video butaja uploading. 1 minute. Wenjagala obeere mugumu era oyongeremu amaanyi. Museveni afuze emyaka 40. Lwaki olwaliro ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwa January muffe mwenna bamanyi nti ennaku za Museveni ezisembayo zituukiridde. Nga mumulaba ono origino Yoseri muwala we lwawadde message eringa emusiibula emwebaza. Njagala onzitireyo okuva mu 86 nti waliwo family member yenna yali yeebaziza Museveni okuwangula eggwanga n'okubaleeta mu bufuzi. Lwaki olwaleero muwala we lwamwebaziza azifu nti abadde amusiibula. Nabagamba kitokota si kisaanikire. Kitokota si kisaanikire omusajja ono agenda. Njala muliza aka video kanule mukategeere. Ate museka ki? Tulimbya nnaku ate museka. Njala mulize Yoseri nga muwala walinga amusiibula ate bonna bakimanyi. Wulira. Njagala uli bulungi nnyo. So, I'm always asking questions. Ooh, you're I'm really asking questions and making jokes, but today I have a small statement to make. That since 1986, I've done some little research. Since 1986, the population has increased from 14.7 to 46, I think, in 2024. We have the youngest population, one of the youngest populations in the world. Most of the killer diseases we used to read about at school are wiped out. Yes. And there has been, people live in peace as much as people can live in peace as human beings. And they live longer, 64 years now. Compared to 43. Yes. So today, me as me, and
I think I speak for others who are of like mind and like heart. I want to say thank you. Thank you to you, Daddy. And thank you to those who went with you all those years ago, who caught your vision. Thank you for your courage. Thank you for your steadfastness and your devotion and your kindness. I wanted to just say thank you. Thank you. You passed the test. Oh. Wonderful. We're going to do that. I don't know what that means. The one who doesn't thank will never get people who give him more. Oh. Okay. Now you're I wanted to say a thank you from my heart. I believe I'm not alone. To say thank you to you, Ginga, to you, Mommy, for walking steadfastly with Daddy all these years, faithfully carrying him with your prayers. Thank you. Thank you. That's finished. Kati, chenjagala mutekekesira. Omwami ono amukutte eno amutaddeko eki ono Janet kati yafuuse a supportive object. Omwami akutte ekitambaala eno mukono guli omula akutte ekitambaala. Kati yono Janet yataddeko mu kuseka oba okwogera okutunatunuza amannyo kyenjagala mwetegereze kati. Njala mwetegereze facial expression olulimi lwa face mwetegereze omubiri body shape kati. Mwenna ekibabuzaabuza ono gutulaba nga azze ku Guzimaki ng'atambula ayina amaanyi agajja luddawo n'abagamba dda bamukuba morphine. Balina ne painkillers morphine gwesize eddagala batera okukuba emirambo. Wabona eddagala bakuba lya painkiller omuntu n'oba nga towulira bulumi n'aba ng'asobola nabaga bw'ava mu kamera bw'ati ng'omukono guwedde. Ono yesore kati bamukutte nga tebannamupimpinga. Wapipi michitegeera oba ku muntu okumukuba makeup mukuba eddagala n'abanga amulo abantu w'amaanyi naye nga si w'amaanyi. Kati njala mutunulira face ya Janet. Ntenera amannyo. Mutunda guno omukono Janet gwakutte n'ekitambaala kyakutte eri ekitambaala ekyeru. Kati olwo kwotegerera nti bano abantu. Muddemu mwetegereze bulungi nnyo. Saagala aseka bino ebintu si byakuseka. So, I'm always asking questions. I'm usually asking questions and making jokes, but today I have a small statement to make. That since 1986, I've done some little research. Since 1986, the population has increased from 14.7 to 46, I think, in 2024. We have the youngest population, one of the youngest populations in the world. Most of the killer diseases we used to read about at school are wiped out. Yes. And there has been, people live in peace as much as people can live in peace as human beings. And they live longer, 64 years now. Compared to 43. Yes. So today, me as me, and I think I speak for others who are of like mind and like heart. I want to say thank you. Thank you to you, Daddy. Thank you to those who went with you all those years ago, who caught your vision. Thank you for your courage. Thank you for your steadfastness and your devotion. And your kindness. I wanted to just say thank you. Thank you. You passed the test. Oh. I don't know what that means. The one who doesn't thank will never get people who give him more. Oh. Okay. Kati. Mwenna nabasomesa bwe tuba ne bajjajja bali myaka 8 plus ono wa 9 mu 2. Jajja aba ayogera nnyo amazima. Jajja yeerabira. Abazzukulu babba amenvu babba sukaali. Jajja lumu abatalu aluzinga ne focus nga takyalaba.
kati nabano ya advantage bakozesa okubba amataka okubba sente okubba buli kimu bamusayiningisa buli kimu kye baagala kati zonna stories mwozi related ku family ero zonna ntofu waliwo okulyayanira okutwala obu naye nga ate bakimanyi bulungi nnyo forces zibaga muve mu ggwanga nyingi nnyo naye njagala musooke mutunuulire nnyo mufokasinge ku deployment y'amagye mu Uganda wokka yegenda okuwa ekifaananyi nti bano balina abantu ekintu kye batya era kye batamanyi kiggwadde kitandikira wakivaawa ye deployment eyo ekikulu kya byonna kyekiriwa Katonda akummanga obugagga wala n'akuwa okutegeera n'okumanya Katonda yamma Janet omwana omuwala teyali nsobi Katonda n'awa Salimu Salo omwana Muhoozi Kanyerugaba naye n'amuwa nkiyite ntya n'amuwa Settaala abaali bakuliddeko mu kyalo Settaala mummanyi Muhoozi Settaala bonna bandiyagadde omuntu agenda okwongera obukulembeze bwabwe ng'omwana ategeera naye omwana yafuuka ekyambika kati kyekizibu famire yonna nfu nono enyini abadde abuuza wabadde akutta akatambi ng'alikodinga taata we ne nnyina omuwulira enjogera gy'ayogera ana naagira alinga atayogera Luzungu kati wenjagala n'okutegeeza nti bano si bannamwe bajja kuwamba njagala nte vidiyo emu Janet ng'ayogera Oluganda sentence 3 njagala nte vidiyo bbiri oba emu n'ekitundu nga Didigi ayogera Oluganda njagala nte vidiyo emu nga Didigi ayambadde kanzu oba Janet nga yeesibye gomesi ne Museveni yasembayo kwambala ekkanzu ndoza yali azina mu Bulange kumwoyo tebakwagala tebabaagalangako bano bali mu nsi gye baawamba kati yensobola kimbagamba mwegendereze nnyo we were not liberated it's the Banyarwanda who liberated themselves right now they are overturning the table so if you don't wake up it's too late for you those who have been bribed to keep quiet about the matters of Uganda we are going to suffer the same. But lucky enough for us, we shall keep on alarming wake up Ugandans. But for you, because you were paid, you will keep quiet, but you will lose each and everything you have in that country if you don't join the struggle. You are enjoying the taxpayers' money. That is corruption. Because corruption doesn't have receipt. Obuli bw'enguzi tebubeerako receipt. Sente ze bakuwa zonna bakuwaza bumenyi bw'amateeka. Musituke mulwanirire eggwanga lyammwe. Buli gwe wasente mu diaspora musimeko eyo nsi yo toyinaayo nsi ndala. Trump yabagambye ngenda kugoba zi aliyoni jjajja oli aliyoni ali awo gw'atalina mpapula. Nyongera okukujikiza alina empapula oli mupangisa kubanga okyalina gy'osasula emisolo okyagisasula bwe ginaakuggwako emisolo gyabwe ojja kuba tokyalina mugaso naye nga Uganda ojja kuba okyalina omugaso kitegeeza nti oli mupangisa. Otegeeza bulungi mu mambuka mu Baserengeta mu bukiikaddyo ewammwe wasigala wammwe east or west home is best you Ugandan. Sooka weebuuze abasajja bano abatayanga enswera ezinoonya ffena ayengedde banoonya ki okwetoola East ne Central Africa? Bali Burundi, bali Rwanda, bali Tanzania, bali Uganda, bagenda Congo, bagenze South Africa. Uganda yonna bagitambula. East Africa banoonya ki mmwe mwabaki bannannyini nsi? Ndowooza kitegedde. Esigadde dakiika 3. Esigadde dakiika 3. Njala kuyisaawo nakano kanka basomere mu Luzungu munabateeka omwangambye basomera akantu kano mukategeere bulungi nga sinagenda ku kirala. Angambye basomera akantu kano mu Luzungu. Angambye in Uganda president has the power to make law through statutory instrument provided for the constitution. However, the legal basis for the issuing executive order is not explicitly stated in the constitution. Akugambye nti omukulembeze n'abali mu ntebe mu ggwanga lya Uganda alina akawaayiro kasobola okuyitamu ng'ayisa mu buyinza okubaako byayisawo ng'omuntu naye ng'ebintu bino biri mu constitution ya Uganda. N'akugamba ate era nti newankubadde babiyisizaawo birina okubanga ebiragiro byayisa
biri mu ssemateeka nga byawandiikibwamu ssemateeka so si ye byayagadde ng'omuntu. Nagamba, according to the Article 98 of the Constitution, the President has executive authority which can only be exercised in accordance with the Constitution. Akugambye mu kawairo 98 akasemateeka w'eggwanga, omukulembeze n'aba aliko akola ekiragiro kye ng'omuntu ayinza okikola naye ng'asinziira mu ssemateeka wa Uganda. Olya bulungi nnyo ng'amateeka bwe galagira aga Uganda. This implies the executive order must be grounded in exercise laws or constitutional provisions. Bagenti byayogera byonna ne byatadde byonna birina okuba ng'asinziira ku mateeka amawandiika agali mu ssemateeka ya Uganda so si ye kukola biki byayagala. The High Court of Uganda has held that the presidential directive are self-enforcing. Nti kooti ensukulu mu Uganda ekugamba nti omukulembeze yenna ali mu office wawa ebiragiro bye ng'omuntu bibeerebe mu nkola aba bikoze ye ng'omuntu so si mu mateeka g'eggwanga bagalagira. Nakugamba, however, this ruling has been contested and the Court of Appeal has previously held the presidential directive not enhanced in the legalization have no force of law. Agambye nti kooti ensukulu mu Uganda oba kooti ejulibwamu gye buvuddeyo katono yagamba nti ebiragiro bya president byabataddeyo byonna tebiina wonna obikkirizibwa mu ssemateeka w'eggwanga okuteekebwa mu nkola. Kitegeeza wonna bagambidde nti lawyer yenna asobola okuba ng'agenda ateekawo okuwoza kwonna ekyo ekiragiro kiveewo. Kati njala batu mu dakiika 2 njala batwalako aba nana kumanya ebintu bingi. Pato yandekera emirimu gye wano. Pato yandekera emirimu gye nesimu bengenda gikola. Kale kansoka empise wano kantu kano. Mwenna abantu beruwero njagala bategeeza nti gwa ekitundu ky'eruwero ne Nakaseke Museveni yeyambisa abasajja n'abakazi nabo nga beyambisa obuvuyo bwabwe mu biseera bino nga Museveni mugonvu anaatera okuva mu ntebe okuva. Beyambisa omukisa ogw'okuba nti bakolaga ne poliisi okunyaga n'okutta n'okuwa bannayuganda. Abantu mwenna abali eruwero ababbibwako ebisolo abatwalibwako amataka era abawambi battibwa n'ebibanja bammwe. Waliwo omwami ono mwamulabyeko dda nze saamutimbye omwami ono mumulaba ono. Omwami oyo mwenna abalina Nakaseke Luweero omwami mumulaba bulungi nnyo. Omwami oyo amanya ge ye Kasoma Zaake. Kasoma Zaake awangalira mu bitundu by'e Luweero Nakaseke. Kasoma Zaake ono mukubba ente, embuzi, ebisolo talina mukwatira nsawo. Mukubba amataka omuli ebibanja eby'abannansi talina mukwatira mwana. Naye ng'omukulu ono asula kawempe. Naye ng'effujjo lyonna likolera Nakaseke. Kale mwenna abantu b'e Kawempe omwami ono mumanyi mutegeeze nti wamutegedde era ensi mutegedde nti mukubakola effujjo bamuyita Kasoma Zaake mukozi wa ffujjo mu bitundu eby'e Luweero. Alright. Kati katugendeko ko e Congo emirimu muganda wange Pato gye yandekera simanyi lwaki taddala akola emirimu gye. Alright. Wetwogerera abantu abali ku luguudo okuva e Busia okuyingira Uganda n'abali Bukoba ziti Bukoba Tanzania ku boda eyo mulaba ebyokulwanyisa ebiyingira eggwanga Uganda. Ebyokulwanyisa ebyo bikozesebwa ensi bbiri omuli Uganda ne Rwanda era byagula ebyokulwanyisa bino. Ebyokulwanyisa bino bigenda kulwana ntalo Kongo kusimbiza mu omusolo. Kati kansooka nkusigira ekifaananyi. Mubadde mulaba waddanga Didigi Tere Drinking General tweet zabadde akola nga ategeeza abamagulu meeru abalwanyi okuva mu bitundu mu ggwanga ly'e Congo ba machineries. Era n'agamba nti tasobola kuva mu Baganda aba M23 Abanyarwanda abalwanyisa Congo. Bino byonna abadde abasindikira obubaka nga temumanyi. Mujjukire n'abagamba
Kagamba Paulo Kagame Pilato ne mukulu we Museveni bakyakozesa enkola emu yeri enkadde yabuzaabuza ofuge wanaakugamba munnaye tuli bwetuti manya nti kyazzaako ogenda kukutta waga nti awe musonyiye manya nti kubiraliwo nti nfudde bagenda kukutta otongerera essaawa zino abasajja ba M23 bafuuse ekyonga naye kyebakola ekkongo enkola enkoko ekikola baana wabula essaawa ino muwulira nti babakubye oba muwulira nti luba lussewo wakati wa Rwanda ne Congo neggwanga ery'omulirwana erya Burundi mumanye nti kayinza okuggweramu nga kali Kampala nkidda bwe muwulira nga aliwo olutalo luba lussewo wakati wa Rwanda direct ne Congo nga nera abafuduse Burundi mumanye nti kaba kaweddemu aka Museveni ne banne essaawa zino boolekera ekibuga Goma okiwamba naye ekibuga Goma bayinza okukomaawo bayinza okukoma eggoma olw'ensonga mu lulimi olw'amagye oba olulimi olulwanyi mu balwanyi mu lutalo batega nnyo obunyeebwa kati olw'okuba nti bano balina kawumentali tebayinza okubatega akanyeebwa ne bawamba Goma naye kinava mu kuwamba Goma mujja kiwuya wabula bwe twogerera abantu bangi bannansi ba Congo battiddwa abalala baziikiddwa mu birindi nga ekibatta ggwanga lya Uganda n'erya Rwanda nga bakozesa ekibinja ky'abasirikale aba M23 abayeekera era nga ne Muhoozi yennyini akimanyiko bulungi nnyo abansonga adde akola tweets ezo newe yasabira akasiriivu ka ssente si kaakukola mulimu ki kabadde kaakutwala ki byakulwanyisa nakusasula abasirikale abali eyo yensonga lwaki babasaba supplementary budgets buli kaseera mu parliament ne muwaayo ssente z'omuwoomusolo olw'ensonga bali mu kulwana lutale Congo wetwogerera essaawa zino ngenda bawako ku footage omu nga abasajja ba M23 bakutte ebyokulwanyisa naye nga abakongo bagezaako okulwana naye nga mbagambye akanyeebwa kali mu kalinde kamujja kukalaba essaawa zino bizomu ku footage mimujali ja pato ne munnange yagindekera abakutte video buwanvuwanvu saala bumalira budde ate nga obudde tulina butono Tout bien fort spécial, balinette, banini, badashwane. Il arme la dashwane, le photo ndi tafuta kule chini. Tutarudia tena tutakuta tena bamori ngine pale. Bamori zalisi. Bamori tutakuta tena. Mimi nakwambia tutakuta bamori pale. Mvalishe nguo bien. Tuone nionyeshe jinsi bwana mvalishe nguo. Unatunza tena pale? Mutunze bien. Alishapona papa. Unapona. DH inatoblige kumtraiter, il faut kumtraiter. Wezi kumunini. Penda nikuone kwanza hapa. Jamaa shamba tunakuona tu hapa. Huyu Mungu akubariki. Bila kuanga yangu. Mimi namuona. Ndio nakuona beti ya tunga niko na espoir. Unamuona? obudde tulina butono wano nga batwalaganya emisinde bulungi nnyo bakomanda Kamanda General Ngoma Nzito ambaye anajielekeza kwa Minembwe kusaidia guvernema na jeshi wake wengi sana, majeshi mengi sana wakijielekeza kwa Minembwe. Correct.
kamanda wa majeshi General Ngoma Nzito, ambaye anakadiriana na adui wa makanika ambao walikuja kuwatakia guvernema pa Minembwe leo. Mwenyewe anashika silaha pika M ambaye anapiga pika M mwenyewe. Hivi kabisa tunaingia pa viziba pembeni ya Kabingo. Tunakuwa pembeni kabisa na guvernema ili tusaidia kwa kupiga mjinga ambaye anakuja kutotaji katika nchi ya Kongo. Usipaki tena kubabaika. Hii ni changamoto. Ni kupambana hadi mwisho. Ni kupambana. Usipaki tena kubabaika. Hakuna kulala leo kabisa. Leo ni moto mpaka Minembwe. Tusaje huyo adui ambaye anakuja leo kwa Minembwe. Kama natoka ni M23 ambaye inajitokeza. Tutajua. Merci. Obudde tulina butono nnyo naye babakuba olukuba babakuba nao maze bakwata Evuga mituke komo ukende etondaki deja ao na Kichumbiro General Asi aleki akei bajipe na yende ezokende tala na distance ya mulai kuna jipe yango wana kuna ezokende ezolanda kuna moni ndenge landani kuna bazolanda deja General en tout cas ka moral ka meki kumata lisusu muke sans kosa yo soki ezalaka ka resistance muke ya régiment na biso te onke na yebiso elingaki ezala mabe ao ezala mabe penza.
Awo abakongo nga bafutiza abanyarwanda naye nga kaba keetaga vijje ejjingo yayinza okukanyubisa obulungi. Kati bino ebyo bye ngenda okwogera mu ddakiika 10 zisembayo mbasiibule. Mukimanyi bulungi nnyo nti olukalu lwa Africa lwe lusaasaanya ebintu byonna ebisaasanya oba lulina ebintu byonna ebyetaagisa okukola ebintu eby'amasannyalaze n'ebintu bya buliri kye tuyita raw materials mu nsi z'abazungu. Naye ng'omuzungu tasobola kukwata ssente zino n'agula bintu bino katale. Kyalina okukola kwe kuteeka entalo mu lukalu lwa Africa okusigala nga awo abaddugavu batasobola kutuula kwefomeetiriza. Lwaki abaddugavu babeera mu ntalo? Lwaki betteŋŋana? Lwaki tebasobola kutuula ku mmeeza emu ne bategeeragana? Omuzungu akinawo mukono atya. Omuzungu akimanyi bulungi nnyo nti olukalu lwa Africa bwe lutula wamu ne lugamba nti lugenda kuddamu kuwa bazungu bano bintu bino bye bakozesa, omuzungu agenda kufiirwa atya. Ngera kubuuzaayo kampuni ezikola emmundu mu nsi yonna, emmundu zandibadde zizitunda luddawa nga kampuni ezikola emmundu z'abazungu. Era buli lutalo n'olubalukawo mu nsi abasinga okufunamu ze kampuni z'abazungu ezikola emmundu. Goloza lwaki bo bwe baba bakola budget ng'ate bagenda ssente zisindika mu Africa naye ng'ate ku street ezabo waliyo abantu basula ku nguudo. Tebasobola kukwata ssente ze bazimbamu ennyumba ez'abantu abali ku street bannansi n'abala ne bafune babeera bulungi. Waliwo kitaddeko mbwobwona ekyebuuza nti America esasula ssente mu World Organization esasula ssente luddawazi Obungereza zaaniziwa donation naye nga mu nsi yazaabo mulimu abantu basula ku street nga bali bubenga n'ekyokola tebakirina. Gwoza kibafokasinga nnyo tteeka ssente mu ntalo n'okusupplyinga emmundu ezo kubanga baagala mwekube kuba temutegeera. Y'ensonga lwaki Museveni Essawazi bw'oba wayimira ku magulu n'okozesa Abaganda n'obagamba nti I came to liberate this nation n'ogamba nti abakulembeze abalwa mu buyinza be baviiriddeko Africa obutate lwaki ku myaka ana gy'ofugidde eggwanga ku bantu bonna bannayuganda bakugambye oguumulwoyo buyinza tosobola bawuliriza? Oyina njawulo ki n'endowooza y'abazungu etakkiriza mu kukyusa bukulembeze emirembe ku nkalu za Africa nga balina kye banoonya? Gwogamba twandiyagadde nnyo okubeera mu ntalo okulwana, tusobola okulwana naye si ye mentality. Twagala kukyusa attitude mentality. We want to change the attitude and the mentality of all past leaders, including Museveni. Fighting or kill each other doesn't yield any profit on this planet Earth. The safety, the liberty, the independence, and the livelihood of Ugandans matters more than you who think that you are going to rule us forever. We must sit down and settle our differences. Leading human beings is just a task upon their will. Museveni wagenda mu nsi konti ozze kulwanirira mirembe kati okuwamba n'okutta abantu n'okuteeka ssere z'eggwanga mu ntale zitatukwatako munnayuganda wa wansi afunda mu ludda wa emyaka ano okyagala okolera mu buyinza era otta abantu era oyagala osindika abantu bajje mu kulwana n'emmundu era bayiwa omusaayi gwa bannayuganda. Tetwagala kutta bantu. Nze n'okola omuntu ng'abonaabona kimpisa bubi lwakuba siina kimpisa bubi. Nze omunaomulanga mubi naye ng'alina ekizibu mba mpulira bubi. Naye mmwe temulaba bannayuganda nga babonaabona era temusobola kutuulako ne mugaa nti abasajja be tubonyaabonya.
batuwaliridde emyaka nkaaga batuwaliridde emyaka 4 era tukyabakwata tubatta kikinjo kye muwalirira azifu nti buli gwotta emyaka gyabadde gigenda kudda ku ggwe mulekerawo okutta abantu mukyuse obuyinza mirembe omuntu okugamba nti free political prisoners otwagala kukyusa ggwanga olusi lutalo. Politics is all about ideology. Is not action of killing and kidnapping. Whoever have the best ideology, he wins the power of the people, or he wins the will of the people. Politics tabangako butemu buchayi, no. Politics is the ideology oba ebyobufuzi birowoozo asinga ebirowoozo ebirungi n'abiguza bannansi gwe bawa obuyinza. Weebuuze lwaki mu luvannyuma lwa myaka 5 agamba alina emmundu era alina obuyinza ate akoma omu basaba obululu yandibadde afuga singa emmundu yeri mu mateeka muzuukuke. Museveni, wake up in your slumber. Salimu Saleh, wake up before it's too late. It's all about ideology. Whoever comes to talk about the political issues in Uganda is not any enemy of that country. That already system of hate and untouchables must stop. Eyenkola eyobutayogerwako n'obutogera ku nsonga zikwata ku ggwanga eyina okukoma. Weebuuze Salimu Saleh lwaki osasula abantu okwogera propaganda ku Kyagulanyi, okuvuma Kyagulanyi bw'oba ogamba nti olina obuyinza. Abantu osasula baaki? Mujje mubuulire abantu ideology zammwe nti tulina kino babaguloba nedda. Naye ebintu by'okuwamba n'okutta abadde total nonsense must stop. Tolina buyinza ku bulamu bwa muntu. Yensonga lwaki botta omuntu bagenda kuvunaana. Yensonga lwaki Muganda otasobola kuva mu buyinza akimanyi nti akoze ebikolobero bingi nnyo. Abana Uganda musituke. Obo wagira NRM mu Uganda siwe erina okubeera. Uganda yawako Saudi Arabia, Dubai ne Bungereza ebyokulu by'obuyambi. Mwasigalira ludda wa? Mwasigalira ludda wa bataata? Bino bye twogera sibute mu sibu kyayi. Ebyobufuzi, it's all about ideology. Ebirowoozo by'okuza abantu si kulwana si kuwamba. Era asinga ebyobufuzi ebirungi kubawa obuyinza. Tekibangako kyabulaba okwetaba mu byobufuzi. Tekibangako kyabulaba okwogerera eggwanga lyo. Tekibangako kyabulabe kulwanirira ggwanga lyo. Naye mmwe abakyalina mentality y'ekiddugavu nti we must use weapons to get power. That is wrong ideology. If power belongs to guns, singa na America bakera kuba nkebete, singa ne Bongeza bakera kuba nkebete, but the power belongs to people. That's why they come with their ideology. And the public decides who has good ideologies. Never more buyinza. After serving the term, n'avaako n'abaana ne bajja. Kyetulwaniza sigenda kufuuka olusuwa. Simanyi olusuwa. No! Njagala ensinga erimu emirembe. Njala wankusanga n'entambula n'enkuyitako nga sikubye luyita onkubye luyita onzibye sikubye. Ssente z'omumusolo nga zikola. Amalwaliro gakola, amasomero gakola, asomye ng'alina ebisanyizo afuna omulimu. Buli muntu akola bizinesi nga tasosoddwa. Lwaki musosola mu mawanga? Lwaki musosola mu mirimu? Lwaki mwagala okutta abantu abavayo okwogera ku nsonga z'eggwanga? Bwe mba byobukola bituufu, lwaki musasula ssente ate bavuma abantu aboogera ensonga entuufu? Lwaki mbakwata? Omuntu fuuti soja yambadde ovolo n'ojja omukwata n'omusiba buli maawa n'omutta omuwamba ku ki? Eyo ideology atonda identity ye mu ideology ya red. Nimwe mulina old mentality eri nti power belongs to gun. No, teri nsekula nange eyina system power belongs to guns. No. Singa tewali semateeka. Semateeka waki Museveni, why do we have a constitution? Why do we have the parliament? It's because power belongs to people, not to guns. Bwemwe bakulembeze mukyalina mentality ganti egule mundu n'ebyokulwanyisa bisinga okuzimba amasomero, okuzimba amalwaliro, okuzimba enguudo, okutandikawo emirimu. Sente ze mwakateeka ekongo okulwana zandibadde zazimba dda factories nga bannayuganda bakyagenda kuba kyeyo. Sente ze mwateeka e Rwanda zandibadde zakulaakulanya dda Uganda nga bannayuganda bakyetaga genda Saudi Arabia, genda mu America. No.
Uganda nsi nnungi eringa omukazi kaalaala naye bambi abagikwana bubi baali tebajagalirako ddala bagitinkudde buli ekyetaagisa ne bw'ogikuba make-up tekyasobola kunyirira kubanga beeyagaliza bokka mukendeeza obusungu muweeyo obulamu bw'abantu babuddiza emikono gy'abantu nze ne bw'onoozi tejja kuvaayo abalala ate jjukira n'abakuwagira mubakosa nabo bajja kukyuka babagenda kyemukola kikyamu nabo mugenda batta no temutta bantu tebeetaaga kutta teweetaaga kutta muntu okufuna obukulembeze mukole abantu bebaagala nga nfundikira bw'aba Kyagulanyi mubi Lumbuye mubi n'abalala babi bye boogerako bikoze njagala onkolera amasomero mu ggwanga omwo nkomewo njogere ku masomero omuntu ala butwazi butabika njagala onkolera amalwaliro nkomewo njogere ku malwaliro tegaliiwo ontwale butabika njagala onkolera ebyenfuna nga bitambula bulungi nzije nziremu mbyogere ntwale butabika bwonsibe njagala ontere ebyobufuzi nga buli omu ayogera kyalabye atambula agende nzije nziremu ndeekaane njagala ng'omuntu tomusosola buli mu Uganda afuna kyalina ofuna tule bwe naddamu okuleekaana temutegana ku spendinga ssente nga mukwata mutta mutemula abantu mubegera bwerere Uganda teyeetaaga kubega bubawe service provide service to Uganda, that is all. The money you spend in spying, kidnapping and killing people, that is total nonsense. Do exactly what we say or what we complain about. Nobody will come again to shout on these social media platforms. Still again akonda bukuleka. Tunja nkwagazaje. Amasomero wegali, freedom of speech weri, freedom of expression weri, amalero gakola buli kimu kitambula, amasanyalaze gakola buli kimu nenga buli kimu kitambula akasemba. Mu economic sabotage in the 50-year master plan mubadde nira kyesibagambanga. Ekigambo kyebayita load shedding strictly mu Buganda. It is a plan of sabotaging economic activities in Buganda. Lero nkibagambe. Okujjibwa kw'amasanyalaze mu Buganda wokka ogajjako buli kaseera ne gavaako. Kyekimu ku bikolo eby'okutataaganya ebyenfuna mu Baganda wano. Mubadde temukitegeeranga nkiddamu. Road shedding in Buganda strictly is an economic sabotage which was well planned in the 50-year master plan. Amasanyalaze ne gamala ennaku ne awomugabana n'omwezi ewala ne gagendera ddala bakikola kagendere ng'omukadde akogga kutta byanfuna mu Buganda wokka mu bitundu bira amasanyalaze gabeerawo. Load shedding is part of economic sabotage under the 50-year master plan. Mbadde temukimanyi gavaako galagawa. Kenya gye bagatunda gavaako. Rwanda gye bagatunda gavaako. Tanzania gye bagatunda gavaako. Oba South Sudan gye bagatunda gavaako. Gava ludawa. Gava mu kituli kyekimu. Gava ku ddaamu yeemu. Lwaki mu Buganda gavaako? It's an economic sabotage. Ne mbadde temukimanyi. Ati gagenze munnange. Tunakola ki? No, it's an economic sabotage. Load shedding. Kino abassa amataago amafirigite erimu amata abagasi. Abawocha holdingi ababase. Abalina ebibande bya firimu ababise. Abase buli kimu ekikozesa amasanyalaze ne bwe kimale sawa 12 mu masanyalaze tegaliiko. Ebintu biwandikoledde mu sawa 12 ng'okozesa amasanyalaze. Bulijjo temusobola kirowoozaako. It is part of the economic sabotage. Mbadde temukitegeeranga. Era mulinaze nje nkibasome, so no problem. Nakyo nkibagambye. Mukitegedde. Nabaddiza video ya 50-year master plan giri ku YouTube channel yange ndaddamu ndazemu na loading nabagambye twejjukanye. Eno ngenda gissa neri mudde mugira mutegeere mujja tegeera mpola mpola nga amagezi gazze kuba mbadde mukimanyi. Tunuulira bitundu byonna mu 7 byayagala abisabotage economically. Amasanyalaze bagajjako buli kaseera buli kaseera buli kaseera buli kaseera. Muno mwe muri Buganda ne gambukako mu Busogaawo. Mu Busogaawo bibitundu byasingira ddala obutayagala Busoga Buganda bibitundu byasingira ddala amasanyalaze n'agajjako completely.
kati kyakola naga overpricinga negateka kumwende ejja waggulu mulemererwe ekyo nakyo mukitegedde mujja kuba bulungi kasita munaategeera bwe tubagamba ffe tetufaayo vidiyo ewedde tusinkane ku Lwokusatu ssaawa 2 mukama bakoomere mweraba